Kasuku Live. Wamona Aliko TV. Yeah. Today the beautiful, sexy, Bumlicious. Yeah. Drop dead gorgeous. Drop dead gorgeous. Keza. So Keza has related the cake to celebrate this year. Omwaka nga gugwako and we want to thank you. Apples nyingi zewagerera zo mu motoka mukasa banange tubanye boss yani mu kintu kino tugenderawo. So we are here to cut cake, then after tuina Prophet Elkanah agenda okwongera tunyonyola ku prophecy ya Bebe Cool. Ani asala Prophet gogeno sala Prophet alama ya gasara pesi kama akuwa mukisalo lekikola kino kyoko. Amen. Gezi towa. Thank you very much. Keza for the keke ya toka topsi ya Kasuku. Oh. That is saying that Keza what you off camera. Itakwenda kamera besiponi. Ongera nnyo. Yeah, mulia nanza nekale bangana sukari naye madala. Magana ki? bangana sukari. Nisanga abajwale tejaga. Okay. Bona ngojako mask ndozo yogere. Bangana sukari olya bya sukari. Niwena kwa jina nda kufa. Musira Soko kwate cake eno olizeko ku bali wali. Tulina bannaffe tukola nabo. Soko obawe cake. Olizeko ku bali wali ogiteme. Box okay, no, leave it there. Leave it here. Leave it there. Stula msitu zikameza olizeko ku bali wali. Nadi esana cake temudi. Musala ka kapisi rume mwa ko celebration ine mujise. Mweko analeko. Now, on to Niko atukwata toteka bubadi kwate kifananyi mu kifo kimu toteka bubadi bwa kusoka kusalira waggulu wanji. Okay, onako railo tuli one of Daily Monitor tuli joined by Prophet Jenkins. Please stand up tukole video no tuve one Sala sembeza mu maaso otukwateko half amalobozi gaso. Please tuwele ku ingundi eno tukole tugende. Now Prophet Elkanah ye prophet eyayogera ne Bebe Cool ku nsonga prophecy Bebe je yawa naga nti waliwo prophet yagamba pastor. Yes. Naye gogambye toli pastor. Nayogera ne Bebe Cool yali ali mu bwangu nnyo nga bwe tulimo kati yangamba mukwano ndi mu bwangu nnyo naye tunaddamu ne twogera naye nagenda okuddamu okuwulira nga atakyogedde naye nasanyuka nnyo kubanga Katonda bwe yantoma saamujengera natambula n'empaayo obubaka wadde engeri gye yabuwulira abantu si ye yali alina okubwogera. You know, the prophecy was his, but it was not for him to utter out. To tell. Nze nali nina okumunyonyola bumulambulukufu asobola okulambulira abalala. Solo kuwulira. Prophet Elkanah. Kulwaba tulaba ku Kasuku Live. Mu bufunze nsaba nyonyola ku bantu prophecy ya Bebe Cool yali etya kale sitera nnyo okugoberera bintu naye Katonda bangamba ekyo kitunuleko wabeerawo ensonga. Katonda yaŋŋamba ntunule ku bantu abo tunuulire Bebe Cool tunuulire kusaasira tunuulire Big Eye tunuulire Michael tunuulire ne Full Figure tunuulire ne Mayinja naye ne centeringa ku bantu basatu abali ne president naye nga ne Michael Katonda yakubira mu kirooto mukwane nina Katonda bwe nalokoka ne mukkiriza nawe nayite ewazibu naye lwali lumu Katonda n'asuula ekintu kino kye nnina yetere betar kahimi farato sheshim bindur kahimi tarate seber minutu sheshim farata kenga berpoeche mitora ya befuka nyo te kahika se
bibute mifutu bibutu nimirata asheshitura he kaskanjo kere chintu echo chote baite nyemi. It's called God is called the word. I speak 1,000 words and it's called the alphabet of languages. Byenjogedde philosopher oba omusomye nnyo abanonyereza asobola okubyavundula nga gasse nnyo soko kiddemu abantu bakitegeere kubanga kitemanziramu ennimi z'oyogedde what I've spoken God is word what I've just spoken osobola okuddamu byoyogedde byennyini exactly Katonda takoma Katonda bw'amanya emyaka gy'olimala ku nsi tolimalayo ebigambo bya Katonda nati kyembuuza buli njogere nabbi omulungi kanjiremu yetele befurka imetoresa sheshmi faranda zebeka ya orka ya bituhi mifa berka tuka kingeze tu ya mafarata ya babru mitashishi bira khnyalo to shishi mifarata ya barka ya ndar mukuru katolo kwa mageza ako sisobola kwogera bintu bya kisiru basi sibimanyi yenda banyo nyola yenda banyo yenda banyo nyola tunyonyole ekintu kyewagamba bebe kyennyini kibabulire nakibusibako kifuba nga takirina amaso gennina Katonda agamba for many prophets and kings nkugamba bannabbi bangi bassekabaka bangi basajja ba Katonda bangi bayagala okuwulira by'owulira n'okulaba by'olaba naye tebaasonda ogwo guba mukisa Katonda n'akuteekako ekisa ekya revelation mukitegeera tuvoole Mukama Katonda naye ngenda babuulira ebintu tubuulire kikyoyagala kuluyagamba namugamba ebigambo bino bebe cool kyolwerinnya Musa lyolina eryakuweebwa Musa mulimo gwe Musa yali ani gwe bakubbulamu nti Musa ne munyonyola nti Musa ye musajja wa Katonda gwe yalonda mu bangi agenda anunula abantu e Misiri abayise mu wilderness abatuuse mu nsi ensuubize gye bayita Kaana era olw'erinnya lyo eryo Musa yerinnya erikulondoola kyekyo lwaki President Museveni mu bangi yalonda gwe osobole okugenda mu maaso ate n'emabega n'alekayo Moses Kigongo kubanga gavumenti eno bagiyita movement government mwe temutegeera nti bagiyita gavumenti y'olugendo nti yamala emyaka 4 nti era President Museveni yakafugako emyaka 35 lwaki njogera ebigambo bino nze nali sinalokoka naye nafuna omukisa neninaanako omuwala wa President omulokole omusumba Patience Wabogo nasoma Ecclesiastes nasoma ekyasembayo naye nga Bible etugamba Katonda byonna bye yakola addamu n'abikola. Whatever that God creates, He has already created and He will recreate it. Kyekyo mbalaga ebintu bino. Kyekyo mbabuulira. katolindako tumali Tofaayo. So bw'omala okwogera professor, you know, yes. I'm trying to make sure nti tukola chap yes message yekambule so kati Musa awedde n'oleeta kusaasira kitegeeza ki kitegeeza masi ekisa Catherine atelinya Catherine litegeeza ki you have internet please check what I'm speaking what does Catherine mean the name Catherine litegeeza ki Catherine means somebody who is pure and not adulterous Catherine kitegeeza omuntu ali compassionate era alumirirwa abala nze mbabuulira linnya lye muba mukebera Catherine kusaasira ogambe pure and not adulterous pure bikwatagana n'oli mumubikebere Catherine kitegeeza pure kitegeeza omuntu alumirwa abantu omuntu asympathizinga n'abafiiriddwa n'abali mu bulumi ng'ayagala embeera ey'empeewo ayagala kugamba nti bakase bonna bonna tebenda mukwano kyagala okugamba omanyi bakasa abagenda mu nsi muno ebintu byo baba ngagenda kukola profesa oziteka kumanya anti ono ye Catherine kusaasira nze nkubuulira aliwo mulimba nnyo naawe netegundi profesa oziteka kumanya yes lwaki Kristo Yesu bamuyita Jesus ye Savior yet the Redeemer bwe bakugamba Jesus kitegeeza Savior omuwonya. Okay, atugende ku big eye. Big eye gwe kiteke mu Luganda. Big eye cheche. Elisa dene kyakikwatagalina wa. No, mukulu we know English and I know you articulate in English. No. There is what they call the big eye and big eye. What is big eye? Big eye is manyiri Elisa dene. But that is so dene. See Elisa dene what you Mukulu Luganda. Catherine. Yes. Kitegeeza so pure yes and clear. Yes. Not
not adulterous. Let's Ekyo go. tekiriyo. Soma tugende maaso tokoma kungulu yitawo. Mbadde nsaba. Kankulage nomukulu kasuku kamwe na yake bili kubanga internet. Akati nsaba kubuuza. Yes, nzesebo mukulu Sendi. Omanyi abatulaba nze ndi mulokole ate n'okwatula nayatula, and I'm not shy to say that on camera. Yes. Naye ebyawandiikibwa bitugamba Yes. nti bannabbi ab'obulimba Yes. bagenda kubeera bangi nnyo Yes. era mujja kubalaba, Yes. Ngamu. naye ate n'ebyamagero bajja kubikolanga. Yes. Echo nakugamba. Mukulu Erukaana ngenda kugamba kino nti oyogedde ebigambo ebidilutinga ebikulengeza. Sifaayo. There is a listener. Bannanga bali awo. Oyogera ku Bebeku, Yes. Kusaasira, Big I, DJ Michael, Mayinja. Yes. Kagamba wasisinkana Patience bwabo. Yes. Am I wrong to say you are an NRM psychopath? Can I tell you a deep secret? Can you revisit my past? I can tell you to revisit my past. Let me even say it here and now. Don't quote anybody. I am not. I'm only going to tell you who I am. I refer to President Museveni as Yoweri. I call him by the names when I serve the Lord. Sirina Chenfunamu Museveni, Sirina Chenfunamu Yoweri Kaguta, nebuno omubaka mbadde nabo kuva 2019 tabufunanga olw'erinnya lyafuna lye bayita Tibakubulwa. Kubanga nze gye Katonda gy'apita bayitayo Kiwanga, akala akali opposite bakayita Nantabuulirirwa, eno bayitayo Namugongo. Kati bye nkugamba siyagala Museveni, naye nja kubuulira amazima ag'obwenkanya olwa Katonda gwe nsinza bw'antuma n'aŋŋamba nti Katolwama, I cannot divert that message for anybody else. Bw'aŋŋamba nti Kasuku, bless Kasuku, I cannot say Kasuku is not worth it and give it to Sandy. I give it to who the Lord has directed me. Buli omu ku nsaaga anoonya kubeera bulungi, kati nze ngenda kubeera ki? Mpa profesa yange ngende banaatera okufa okuja emmere nfe. Mukulu Katolwama, obunabbi tebujja lwakwagala lwa muntu wabula lwa Katonda. Bw'onoonsaba obunabbi bwo nsaba Mukama Katonda akumbikkulire andage future yo era nsobole okuwaako obunabbi. Naye mu kaseera kano Katonda taŋŋambye ku Katolwama. Nze obunabbi bwange siriiwo. Tannakakutegeera. Katonda tannakumugamba bannabbi bo. Kigamba Katolwama ekigambo. Naye bw'anaamugamba era ajja kutugamba. Ntigamba Katolwama. Mutabani wani? Yosefu Muganzi. Mutabani wa Yosefu Muganzi. Yes. Kankuumule. Dawali. Nga bw'ompumudde Dawali. Tugende maaso mukulu Sendi. Okitegedde Sendi kyabadde bakunyonnyola? Sikitegedde kubanga era nti bano abatulaba tebamategeera. Ddamu ombuuza ekibuuzo so mpola kimenye mpola nkwanukule word by word. Nga tolandaze. Yes sebo. Nga toyogedde bigambo bingi. Yes sebo. Prophecy gye wakoze eya bebe n'abayimbi be. Yes sebo. Kati abuuza nti profesi ya bebe ng'erimu ssente. Nayogedde ku bebe kuulu olw'erinnya lye Musa. Nenjogera ku Big I olw'erinnya lye Big I. Nga n'erinnya lye ddala Ibrahim Mayanja sinalitegeera. Naye Katonda bwe yaŋŋambye Big I, teyaŋŋambye the Big I nti eriiso eddene. Yaŋŋambye Big I. Big I kitegeeza liiso ddene. Liiso ddene kyeki? Kati mayanja kyeki? Mayanja nagambye mwoyo wa Katonda yatambuliranga ku mazzi era ne Musa yagiba ku mazzi. Mwoyo wa Katonda yatambulira ku mazzi wa Mukasa. Nenjogera lwaki nkugamba ebitali bya Bayibuli. I am taking you where God was moving on. You know that God is a spirit. Okimanyi God is a spirit. Mwoyo Katonda agambye nti mayanja musanga kwa Buganda. Mukasa. You know that okimanyi Katonda yagamba. Okimanyi Katonda yagamba. Thou shalt not worship other gods. Nze nkulaga Katonda. Katonda gw'endoja bamwita Katonda.
Sindaba kugabako n'omuntu omulala gwe booshi. Onoonya Katonda eyakutonda eyakuwa obulamu. Nansi oyo Katonda. Tugende maaso. Kati mama. Owuwa muleeso mufudde hawuwa. Mwoyo wa Katonda yatuuladde ku wiwiya. Wulira, ambuuziza senje ekibuuzo kye kikino. Ombuuziza mwoyo wa Katonda. Mwami Sedi, mwoyo wa Katonda yatuula ddi ku mazzi? Yatuula ddi mwoyo wa Katonda? Njagala kulaga Katonda. No. Yes, njagala kulaga. Todduka nsonga. Yogera nti mu kitabo bwe Mu kiti. beginning ku ntandikwa. Beginning kinyosomyawo. In the beginning. Kandabe ku kitabo. Alikuwa Kandabe ku kitabo beginning. Mpande esomere. Wabona abannange. Ono ya Luzungu. Luzungu n'Oluganda. Tugenda awo Luzungu. Mu beginning yeno Genesis. In the beginning, soma n'Oluganda, soma Luzungu n'Oluganda. Katukole Luzungu. Yes. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was over the face of the deep. And the Spirit, And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. omwoyo wa Katonda yali atambulira ku ki? What is Genda maaso, soma. The Spirit of God was hovering. Ng'ennyonyi bw'ogiraba bw'ejagamira helicopter n'ejja Excuse me. Soma. Mukolesende soma. Nze Mukama Katonda nkoledde ebyamagero bingi era kyova musinza. Nina we mutwalira. Naye ensaba. Tokwata kitabo kya Katonda endako. Totaputa kitabo bubi. Ntabutira bulungi. Taputa. When God created the earth, okay? Checho. But his spirit was hovering on the water. Tekitegeeza nti Mukama Katonda yali ku mazzi kungulu. Mwera Mukama Katonda. Kitegeeza. Kuliriza. Soma Oluganda. No, Soma Oluganda nalwo mwebuli. Nsaba Mukama wange mpulirizeeko. Nja kuwuliriza naye nsaba ompulirizeeko. Kitegeeza nti niyinza okuba nga sirika essaawa eno. But my spirit is upon my children that I left at home. My spirit. Omwoyo gwange ebirowoozo byange sinze physically. Kakati nkusaba Erukaana totaputa kitabo kya Katonda bubi. Kitaputa obulungi. Kati kitakuse n'enkugamba nti zekyoyogera njagala okubulira ebintu. Ono si musumba prophet nga bayayija. Wakyayogera eby'abapasita. Siri musumba Sendi. Kubanga abantu ali musumba. Sendi. Wakyayogera eby'abapasita. Eby'abapasita biveeko. Yogera prophet. Owannabbi ekintu yawaddeyo. Oli musumba. Nabbi tandika abantu okubagamba mutunuulire beera nga Yesu nti amaaso nga Mukulu Katonda bwama kankugambeyo ebigambo bino. Kankugamba ebigambo bino. Waliwo Katonda byatugamba nti oyo agenda kufa. N'oyo agenda kufa ne tubiraba. Kubuulira Mukulu Katonda bwama. Naye ne tubisirikira kubanga ebyo Katonda byakukirabye kusitula mu mwoyo nakulaga nti ali naawe atambula naawe. Tuve mu bintu by'okugifuna. tewali agifuna. Gweyagala tugifune. Tumanyi nti Katonda gyali atambulira ku nnyanja. King James Version. Njagala obalaga ebintu bino. Njagala olyajje nze bye mbabuulira. Bwe mbagamba naye mbabuulidde wano ekintu. Musobola okufuna poliisi. Mbagambye nawandiikira President Museveni ebintu bino. Nga sibiwandiikira mwana wansi. Lwaki obubaka nali mbugamba President Museveni? Kubanga nali ntaasa gwanga. Kiri wali ogamba Museveni. Nina ekiwandiiko. Mwami Erukaana. Kiri teyagamba Museveni. I do not want Can you stop name I am dropping? speaking the truth, and the truth carries word, and word shall be the truth. Era bwe nkugamba njogera mazima. Sendi sobola kuwayiriza ne kugamba nasanze. That nothing but the truth, and the truth is what is going to set me free. So when you cut me from speaking the truth and speaking it wholeheartedly and what it is, Sendi, banange, bagamba abali wano, nagamba ebintu bino President Museveni, nabiwako Araji Naduli, nabiwako aba Red Pepper, biri biwandike nabiwandiza NBS Newsroom, nabiweereza mbadde mbiwulaga
Rwabuogo, nsobola bibalagano, so many things. Mayawulira amanya gali I do not come from poor. Yes. olwa Katonda okunonda bangi nti bangambye Katolubwama bampita Muganzi Godfrey Elkana nangamba mmanyi kitaawo nejjako buyondo Muganzi kitegeeza beloved y'omwagalwa sobola dejja ku Katolubwama bali obamanyi mbamanyi kubanga naawe nkumanyi omukisa ogwo gwegwo kati professor yo gye wawa Museveni investigation is twagala batulaba tugambe mbadde banyonyola ensi yali njereere somo Luganda yetabudde n'ekizikizanga kibisse ku ngulu ku buziba n'omwoyo gwa Katonda nga guseeyeeya ku ngulu ku mazzi gwali gukola ki njagala tusake tutegeeragane ekintu kino okitaputa bubi bwe kankubulire kino nkikubuulirira wano. I want to tell you that God is a spirit. Do you see God? Hold on. Do you see God? But I'll tell you. Let me also share this with you. God is not a spirit. To mind God in Katonda God is above everything. Prophet nyagala tuwunzike. So ndeko ango kato. Prophet nyagala tuwunzike. Professor yo jiwa Bebe Cool obedda gye twagala okutulika mbagamba kituno njogera ebigambo nga kale sawa Bebe Cool professor naye kanjogera ebigambo nga bwe nabigamba Bebe Cool si kye mwagala bigambo ki bye nagamba Bebe Cool namugamba Bebe Cool olw'erinnya eddene ly'olina erya Musa lye bayita Moses Moses Katonda bwe yalonda olw'okuba nti gwe Musa ngenderawo gwe Moses kati njagala kati then yogambye yayine nenatuwulira mu Bayibuli Musa Katonda gwe yakwasa omugo ekyo kitunyonyodde ante wali buzibu gwe tubulire professor nati mbanyonyola Bebe Cool agenda kubeera ki nabagambye wali nsabidde Bebe Cool ekifo ky'obwa minisita w'abavubuka so nsabye Katonda kakingamba watimugamba mu professor wamugamba ki nti gwe Musa ogenda kukola ki mwagala njogere ate yogera obudde for the benefit ulira banange bagamba bwenti bagamba bwenti mukulu oli mukamera nenze mbagamba bwenti bino byenjogera nga bwolaba revelation ya the Revelation, the book of Revelation. Revelations to John. Ekisa. Bagamba ku bigambo bino togattako kiteera totolako bino ebigambo byenjogera. Bagamba Bebe Cool nti mwoyo wa Katonda yaŋŋambye olw'erinnya lyo erya Musa nkubikulira lwaki president akutadde maaso otambule maaso genga ogenda osaggula akalulu olw'erinnya lyolina erya Musa kubanga gavumenti eno gye bayita gavumenti y'olugendo movement government olwa movement nti batwala emyaka 4 mu ddungu nti bakatambulako emyaka 35 gy'emyaka wabulayo emyaka 5 kuwera emyaka 4 nze mbagereganya ku bya Bayibuli so n'omugamba Katonda yaŋŋambye yandaze Bebe Cool olw'erinnya kyekyo lwaki okulembera mu maaso ne mugamba Bebe Cool otambula n'omukyala gwe bayita kusaasira Catherine ekigambo kusaasira omanyi kyekitegeeza ne mugamba era Bebe Cool omanyi lwaki President Museveni mu bantu bonna yalonda omukyala oyo gwe bayita kusaasira yabanga atwala amabugo
mubakirumira mubayasini abafa lwaki yalonda kusasira muwenga amabugo olw'erinnya lye eryekisa kye bayita kusasira kye bayita masi kyekisa eky'oluvannyuma ky'olina okwenenyeza ng'osobezza era erinnya kusasira oli bwajja n'agamba nsaba kunsaasira agamba nsonyiwa ebyansobyeko nakuyisiza bubi era kyabaddewo ne mugamba yoyo kusaasira kyekisa ne mugamba omulenzi gw'otambula naye Big Eye ne mugamba Big Eye yabyetuma nze simumanyi nnyo naye olw'ekintu kye yeeyita Big Eye it sounded a very stupid name to everyone ne Big Eye kitegeeza ki mu nnimi zaffe Big Eye kitegeeza liiso ddene faani gwe tuyita liiso ddene tugulumiza Katonda nga tumuyita ani liiso ddene naye bw'otunuulira kumanya g'abaana abalala nja kubagamba bwe nti muganda wange baleeta omukyala mu maaso ga Kristo Yesu ne bamugamba omukyala ono tumukwatidde mu bwenzi era etteeka lya Musa litugamba ki Yesu n'abagamba Yesu n'awandika wansi n'ebigambo yabigamba era ndibyabulya teri akimanyi nono tabimanyi naye nja kugamba omanyi lwaki Katonda yawa Moses naye yatuusa abaana ba Isirayiri e Kanani lwaki Moses teyabatuusa n'akiwa Joshua ne Kalebu bwe batuuka okimanyi lwaki listen and I tell you from the beginning Musa sirika nkunyonyola kasuku njagala omusajja namwezangaangambe lwaki Musa teyabatuusa Musa okuva ku lubereberye yagamba Katonda nze nanaagira saagala nagenda kuntuma Musa Katonda n'amuwa Aaron amwogerere nga nabbi we naye yamuteekako omulenzi gwe bayitanga Joshua Moses Old Testament was God. Joshua was Christ Jesus. Yamuteekako Joshua ne batambulanga ne Joshua. Musa we yatuuka nga agenda kufa kubanga luli Katonda tyakununulanga tyakujjangawo ng'ekigendererwa kyo tekiweddeyo. Ne bwe watuukanga okufa Musa yasaba n'agamba Katonda Musa yasaba wulira wananaagira bebe kulu yetanela kati Joshua ne Kalebu bwe bagenda okutuusa nti Joshua yajani omanyi katali ulira Joshua omanyi abantu uliriza Prophet Elkana gwe tubadde naye leero emboozi ekyali mpanvu eyo naye njagala emboozi eno tugenda kuddamu tukunoonye ku maanyi njagala emboozi eno ng'ogipackaginze. I have written the word down. I will give you a written document and you can have the document. It's a PDF. Jenkins jangu to signing it out. No. Prophet Elkana musajja wa Jenkins. Yanda bakonga ndi muyayi. Yanda bakonga ndi ne Bobby Wine chali wange Bobby Wine yabeerako nange era ndi chaliwe. Ndi mukwano gwa Chameleon, ndi mukwano gwa abantu olw'okuba natambulanga n'abantu nga be bantu b'ensi okitegeera natambulanga ne bapita miles bajulianga Edison jangu signing it out. Amazuka mayitire mwenye ali muvira kumwono alina abo bani ngalabo mwana wa ajaji naye kati tabako kensonga signing amma abatulaba ku Kasuku live amanya gange ze Edward Senyi nze ndabye ensi bawa mama al ate ng'omusajja omulokole tojajinga muntu naye kiryoke okuwendowooza yo ono guy is fake. Yes, I accept it. Eyo yendowooza yange yendowooza ya Sendi kankirambululemuko nti n'omwana wa Katonda bwe yazaalibwa waliwo abaamuwakanya yamala kuvaayo n'akola ebyamagero era oluvannyuma bakkiriza ne bagamba nti ddala oli mwana wa Katonda so sigolo si yajja okuba nga asoose okukaayanyizibwa bw'abanga mutuufu naye nze ku ntegeera yange eyo nga ntya ne Katonda kuno byayogera bya bulimba. What he's doing in English is what we call name dropping. Tobitegedde oba alimba bya bulimba byayogera bya bulimba. Okay, bano bantu ebyawandiikibwa bye batugambako nti bannabbi ab'obulimba enkomerero genagenda okutuuka bagenda kuba bangi nnyo be bano. Bwana Elkana, you are fake.
That's my assumption. That's yours. Okay. It's an Jacket And I sign Mukasa out. ngatuwunzika. nze nsanso nnyo ekukana okujja n'abeerako naffe wano yampa okulabikira okwo wiiki eri ewedde n'omuwa enamba ya bebe. nenkuwa essimu ya bebe omutuuseko obaka obwo nemwana essimu yo Nange yankubirako. yakubirako Okay. era mbadde njagala lwakuba tufunye budde bumala tufune bwenafuna obudoma tumuleete alambulule ensonga ku nsonga manyi kati bwe ziba nnyingi n'ozigwa mu time eto ofuna abatazitegeera ng'abasiru kati mbadde njagala tukule nga tulina obudde tuzikenkuke bulungi tulabe Honorable Linda Katini, Honorable Jamu signing out sebo. Baku mukyalo leka ono. omwana ono Omwesibyeko mukyala wo gyali ewaka ajja kulaba. Emyaka nkyagisobola. Emyaka sigisobola. wagwamu Kati signing out wano ng'obunzika ku nsonga nayekolakidde y'omwami. kamisinga walina maanyi mwana gwe Sebo mutabani waffe. Kubanga gwenze kitaawe yali mukwano gwange. N'agenda naye ebintu by'oyogera muntu bw'ataba mugumu nnyo mwesanga mukubaga bakufulumya ne bakuba n'amayinja nga bakuba basikivi nene tosanga Tokigezeekyo. okubwa amayinja bakufulumya ne bakuba Naye tokigezeekyo. naye olwokuba nti we are in a free world omwami ono ekituufu anoonya kuyiiya yeeyiiya yes omwami ono yeeyiiya talina famire z'abaavu wadde n'emu zayogerako ayogera ba Natasha ayogera first family gyaliko nayo si baana banaku first family ono mwana w'omugagga nkimanyi naye akati bire ebyakitawe yabikoowa ayagala zize ayagala Museveni naye amulabe naye amuweera akantu ate nze njagaliza era njagala president akulabe akutonere n'okukutonera akuyiye ebitaano akuyiye olukala bwa buli omuntu yena anoonya kuyalawe enjiriijiri eno gy'okuba entonotono onoonya kulya oli bubi onoonya kulya era nze sikulinako tabu genda maaso n'enjiriyo onoonye ekyokulya Tweyanza. Ndowooza bati wetugenda obunziko badde olina ky'osembyayo njagala bagamba ebigambo bino bibiri oba kimu. enyamba statement si biwanvu ekyawandiikibwa kigamba mu John 3:16 nti for God so loved the world that he gave his only one and begotten son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Naye temutegera kyavaawa kitandika kigamba and they spoke against God and against Moses. Atandika ayogera ku musoto ogwawandiikibwa ku kalabba nti bayogera bubi ku Musa ne boogera bubi ne kwani ne ku Katonda. Katonda n'abaweereza emisota ne gibaluma egy'obusagwa n'alyoka avuga naye nze ndi mukkiriza nze sitwala John 3:16 n'enkomaawo nze nkwata 16:3 kubanga 16:3 egamba nti oliyogera bwoti ne bakuvoola era ne batakutegera ne bakugoba ne mu makanisa naye nkugambye ebigambo bino nti tosuulanga okukkiriza kwo. Tetujja kusukkawo awo eyo gye bayita behind the scenes gye tugenda okwongerako Saturday wali olw'eggulu nga bogenda okuba nga olaba akantu. Until next time, Kasuku kukuwaza bbanga. Bye bye.